Okay, tuli ku UG Lifestyles. Muli mutya mikono jafe je musinzira abatulaba mwenna. Mbabuziza ko buli omuwoli. Thank you so much for supporting us. Keep subscribing. Mwebale nnyo kubanga mutulaga omukwano mbagala nnyo. Nze waswa Emmanuel. Muli mutya kansubira omukama abakuumye. Abakuumye bulungi buli omuwoli. Kambuze omuntu omba babiri Fahad uliotya. Na magembe viral uliotya. Mwebale nnyo kubanga mugoberera channel eno walo Sandra Dennis uliotya buli omuwoli ngo supporting Uganda Lifestyle muli bulungi kakati Khalifa Aganaga yalita fresh daddy ku scene era yavumbula talent ye namufula ekyenjawulo abantu bano babadde bamukwano nnyo naye waliwo ebifuluma mu nkambi yawe bitali birungi issues of indiscipline cases zirabika Khalifa tezimuvanga Khalifa imagine egisembyeyo abadde nnyo mawulire jukira yagala nnyo okubeera MP yomu kubagala okuvuganya katolo bwama na ye indiscipline cases zisusse kirabika because ono guy yatandikira kuba cuts n'abayisaamu amaaso buli kiramu kijja maaso avuma talina gwalika kati ekyajja abantu mu mbeera n'okupangula babadde bagenze okushootinga video ya kayimba ke bayita wanchaira ki oba walachi wanchawa fresh daddy ke yayimba nakayimbira Barema ne Kenzo bwe batuseyo enatete fresh daddy yatuserete ku set bwatu kaleti ku set mu kifo kya kumunenyako bunenya yamukute namubogolera namusala nempi namukubempi mu kifo then omukuba namolde wala namolde wa spark gwe bayita Tone Tone chali wangu oliotya Tone ono yomukuba badde ku scene nga ageza ka shooting eclipse ezo ezadi begena maso Khalifa nena amukwata na amukubak bempi ne begenda kongebyo Khalifa I know okoze nnyo kubango emiriza ogayo no but this guy butuba le miaka jolina na eja alina asolo kuzala kuba ina abana bali almost your age echo kubiri this man he's a father to a star a fresh kid ono musajja I know abana balamba balabirira you know what the gum food the chori no wabazere there's no need go kumubogolera no kumukuba nalimbi uri the konti olembera jo muisamu ngo mutabani ayagala no kubanga ava mbad character na ye lokwata manyinda swero itambula achatide this is psychological torture bane ono musajja musajja mukuru Khalifa oli chali wange Khalifa oli chali wange byadalo chimanyi but for this case sijja kutira kuliso ngemazima bwono bango isa musajjo no amaaso ngawe biuli kama olide byonanga bibiri man te tujja kuleka sagala nkulimbe this is not good at all chokola tukusubira mu birungi okusinga kwecho Khalifa kino kigenda kutira erinnya lyo mukana wange gwo mu kubayimbi abantu nenya bali bagudde kone bakomawo ekyo kyenyumiriza nawe emakolo si yakumanaging neti yakubanga mpi bwezi tyo okitegeera omanyi abantu bali mu limelight si kamba bule chintu chimu fena bali mu bintu bya media bino of course we have our bosses abantu twala mu maso for example ifa bakora mu media katingaza lolo ku lifestyle nyina Wycliffe ye boss wange na dalam production side ochitegera inti butwa tuze ku set ema jakesimu oyino jijako ema chino stories ogendo kuandika musoka na discussing ochitegera Butubeda maso kwa producers wafe, tuwanga batabani ba. But there should be discipline. Chilinga Gary Cliff na jana nkube MP. Olokuba nkoze nsobi. Fine muso okule magana kusongezi muna kutabukira. Ochitegira. Bwabaga esawa nya, abaku wagana sawa nya. Kubamba mido mbigendo kule vya makulu. Bwagastone nefurume, jifurume wa entre furuma jideke. Toso akumu, because bibakula waka asigade. Nzinzinga Emma kukula research na kugena kwa presentation. But there's a brain behind ebikolebwa katsiganye kali ifo inzo kuba gwe mugezi wa daddy wa fresh kid Paul Mutabazi but respect oyo musajja akusinga emyaka time zitu ukitegera so this is not good si chirunji ade nakatono chiwakoze nokuwa wana maulire bajja kusula my friend ujja kuloza anti nyonyo ze kugambye ko bwambe okay tuli ku UG Lifestyles amanyanze waso Emmanuel